Wewa mbaniriza nnyo nate ku mukutu gwaffe guno gwa Uganda ey'enkyanze muzukulu wa Gabunga Moses Wamala. Mwebale kugoberera mukutu guno okusubscribinga ogwagaliza abalala mu mwezi ogwa December gokka tufunidde ddala abantu abeeyongeddeko abasoba mu 100 ennaku tezinnawera na 10 naye twafunye dda abantu banange kyatendo tubeebaza okutukkiririzaamu. Tulina ekirooto eky'okuzimba Uganda ey'enkyanga twogera bwogezi si kuvoola si kuvuma si kuwemula naye nga ebigambo bye twogera n'okuwa abantu abalala omwaganyo okuwa ebirowoozo byabwe na biki bibalowooza n'okulanga ate bizinesi z'abantu ku ssente ensamusamu nakyo tukikola. Era obeera ng'olina akalango togenda walala wonna gye banaakubbira ffe waneeno ddala kituufu we've been tested and tried nti abantu abalanga naffe bafuna results. So oba olina akalango ku ngega tukulangira bizinesi yo ssente ensamusamu za kuteesa ku note 7559 3 986 ate ne Uncle Bin Kawoya agenda kuwa eyiye ebirala oba olina omukolo aboogezi b'oku mukolo abalungamya omukolo tubalina nga ne Kawoya yennyini y'omu ku bo abaagala beemusi kuba kati ye Kawoya abeera alungamya babeera bakalabalaba kati nze mbeera MC temufaayo Kawoya akyebaseemu tajja kubeera nga nnumba. So obeera nga olina omukolo ogwo tugwesa ekitiibwa ddala kituufu tukikola era ku ssente ensamusamu akasita gutaba gwa kwalula balongo oba gwa kuzina balonga ogwo tetugukola. Birthday party kukyala kwanjula ejo Kawoya jagitegera bulungi nnyo mbaga n'ebirala tugibeeramu ate ne wobeera ng'oyagala tugukwatire ku kamera ali ku kamera ye kennyini byakola. So team tuli mu bya media bwe bityo tuwe omukolo gwo ebifaananyi video byonna tubikwasaganyize bulungi nnyo. Kamala okuzuukusa omukulu Kawoya sebo nakusaba ozuuke twogereko eri n'abantu abali mu ggwanga sebo kiki wazedda twazedda sebo temuwumulako wammwe ozungu olinga nswa ya ku mwezi nze abakulu mbadde mbategeezeza na byonna ne mbikwogerera leero tubikwogeredde noza program nebwekomaawo negyenva n'amanya oba gogaleseeyo amanya nga babulidde amanya n'eddoboozi King Fadi Uncle Bin Dasibone mukeza bakezo kero gendo kola chujo ekyo simonanya tumuto Vision Boys Salongo incredible never challengeable expendable 2021 nkuzimenya mutyabi nkoko eniera muguzi nkoko teyenda kiro mwana nzawe mbende kiganda kasewembe kalamba botano banga de misozo totuka kamusene ne wankubadde mu njunju tokwata kidda maseka tokwata kidda manyoga seka de na kiduduma n'ekyo gy'omanyi togenda yo oluva kasozi ka segonja nogenda kawugaita nokkirira wali ebuzibwera ewa Sentongo awali ebiyinja ew'omugenzi tata wange empanga nokkirira wali ewa mukodomi wange Ssennyama kasozi ka Ssennyama nogenda ewa Kamanyo omugenzi kati yalina omukazi we n'alumwa omusota n'afa nokkirira nga genda mu kidanda battira embizzi totuukayo okoma waleke tina mukakko akawo pisula gwe tugenda okwabiza olumbe nga 18 December tonampa sente akawo ko abuli akenyama y'embizzi ngotusa wa pisula muleke tina ngoyambuka wa pisula kaloli bambi mugenzi yafa tugamba abiza olumbe nga 18 December guno omwezi omukulu tanampa sente namwe temunazimpe za pisula zimumpa zange uliyako nezo olumbe tonanga amanti zo za lumbe nogenda wa mukulu kakumba asubula amaliba boss Bobuliza mitiyana mugangenda wa boss kakumba bakuleta bulungi nnyo musajja ali munene nnyo zaalweyo nno nina omwana omu omukyalo omu nina omwana omu right now. Okay omukyala tubireke omukyala sina omu banga nejjajja mpita mwami okay nejjajja mpita mwami so tubabuuzaako nnyo Uganda ey'enkya mwebale kubaayo ne bakasitoma bange abampa bakiranti baffe batuwa emikolo netujja netwogere nitulungamya emikolo okwanjula mbaga wawonyaawo tubebaza bwebaza mutuwagidde kuba tulya kummwe nawe agamba nosiima namba zaffe noteekako akasente nammwe tubebaza bwebaza mwebale tubeererawo naffe katwongere okunoonya content yo gwe mwetaaga okubanga mufuna ate bwoba oweereza comment tuweereze na biki byoyagala tutuukeko tutuweereze na biki byoyagala tugende wajja oyagala tugende wakyowulira mu bigambo kyoyagala olabeko no mukutu gwabwe Uganda ey'enkya gwammwe mwe mutulera mwe mutulabirira tubebaza bwebaza n'emikolo gye mutuwa n'obulango bwe mutuwa nammwe tubebaza bwebaza abantu bagebe babagalanga naffe emikolo namba za simu namba njiba wadde obadde weebase 0750 tokirwako mbadde ndowoleza gwanga 0750 90 99 86 0750
9986 eri ku WhatsApp so okunyumya onkubira nitwogera budde bonna tetuliko budde bwa kutakwata simu kubanga nze bwe nagula essimu yange sina budde busitagikwata ebyabana abakyala betuwase ennaku zino mukyala bwange bagikubira olaba omukyala bakubira ekiro ng'akuwa mukolo ssaawa mukaaga ngikwata kubanga essimu bwe babanguza layini tewaliyo tteeka mu gavumenti limenya tteeka kukwata ssimu kiro kozza owuwo naye neewa twalagaana mukyalawo naye namulaba ssimu kambwe ozi nga ekiro akufutiza nakkuba taata waliwo ate lozukaleeti okubwa otulugunyiza violence omukyala tatulugunya ssebo tantulugunya tumutwale mu fida wamaze baba kutulugunya nga tumutwala mu fida nga munganza agenda nga bamusiba ng'asigala atakulabirira ng'ali mu kukomera n'abaana tewawuli abasajja bava ne bagamba nga basita bugingo nali ntulugunyizibweka gamba kutulugunya batya omusajja annange wangamba luli omusajja nomala ovayo motoza ne press conference bane mbadde ntulugunyizibwa bagamba kino kisajja ki ojjayo kyekyo simu bakubira mbu kawoyo njamukwata ka wa mukolo n'amasigimanyi kawoyo abantu essaawa eno beebuuza oli mu ssanyu oli maziga ab'ebyokwerinda bazze bakola ebikolobero ku bannayuganda bangi nnyo bazze bateekebwako envumbo gye buvuddeko Abel Kandiho ye mukulu akulira CMI ekitongole kya gavumenti kinoonyereza mu majoomu takkirizibwa kati kubuuka genda mu Amerika famire ye ne bagikwatira Amerika musango ensimbi ze zonna ebintu ebyobugagga ne yadde alina mu Amerika ne bw'aba yagala gula kantu ng'ayita ku ssimu mu Amerika ne bw'aba yagakola ki ne partner states buzibu bw'amaanyi alina kubeera mu Uganda kozi n'ensi eziyinza omutoleretinga abakulu bo bagamba ebikolwa bye n'abaana be ebyo tebabitwala mu Amerika amawulire wagafunye otya kawooyo manya abaganda tugamba nti omulirwano tegwokya mundi omugwokya bbiri kenyamiza kinakuwaza Munnayuganda munnaffe kubanga ebintu bye byakoze eki byamunonekedde mu ngeri eyo n'ate kituwa ekyokuyiga nti ogenda ssangayo abalala bagenda olondwa mu bifo bakole ensobi z'abalazi bakola Abannayuganda gye musooka okukola ensobi esooka emweti bweti temusooka kwesiga bannayuganda bannamu kyekikoze ebyobugagga mu mawanga amalala nga muno mu Uganda olinamu ebintu bya mukulu oyo by'omanyi muno ggwanga eby'amaanyi sijja kulimba sijja kumuwaayiriza ndi munnamawulire sina bye mmanyi sofa lwaki mu Amerika mwabaayo ebintu bingi bye babakwatako nga ne Uganda tetubirina kiki ekikutwala mu nsi ezo n'ozimbayo amasomero omukulu yazimbye Tanzania nga nejozaalwa amasomero waliyo 3 nga siga amaanyi zimbe essomero ly'amaanyi oliteekako magenda buli mwana agenda somero emitwalo 3 naye nga standard y'amaanyi kyekikuzimbya mu nsi endala okubawonya bannayuganda tetuyiga owulira abantu be gavumenti endala bababoye ate namwe ne musiganga musugumbiza ne mutwalayo ebyobugagga ye bannaye musene muzijjawo ezizimba n'ebweru w'eggwanga mwazaalwa nazo muyina emiti kwe muzinoga nga bannansi abalala tebazinoga kiki so kyakusanyusiza ekyakandiho tekinsanyusa kinennyamiza okuba nti omuntu gw'okaaba naye mu nsi ne mugamba nti enkonome ono naye ansumbuwa ajjala kunkasusa essimu bwe ntuuka nze ku ddembe ly'omuntu mpulira bubi bw'oba nga gavumenti endala babakwatira ebintu nga Uganda tuli mu katubagano ka byanfuna gwe ngamba nti eyo eri stable kati ejjabuuka eyo empungu egiraalire egikwate egiraalire enkonome yammwe yabuuka bwe yatuuka mu bbanga teyadda yalaalira abange abaana bammwe basomera bweru bwe bafuna emirimu bagifunawa bwe mutandika basomesa obwa dokita emirimu bagifunawa ng'abaawano abasomedde wano abakoledde wano beekalakaasa nga beetaaga nsako abammwe bo bakolawa
abasawo bakyekalaakasa ne kati abaana mmwe bwe basoma obusomesa bakolawa siwulirangako mwana wa munene mu gavumenti ng'asoma obusomesa ng'alina essomero lya primary lyasomesako ekanungu ng'asomesayo obusomesa nabo bafune ku mitwalo 5 na 3 abaana bammwe tebayingirako poliisi ne babeko bakuludde bafuna emitwalo 3 seemwayi enoonyereza yo seemwayi nga teyeenoonyerezangako mu bitongole byayo temulimu bakola nsobi mugango bateyeeganga y'engombo gye bagoberera lwe lugero lubagoberera siwulirangako mu gavumenti tunoonyereza kw'ono omunene bw'ati ng'akyali mu kifo ne tumufuna nti abadde atulugunya eddembe ly'obuntu abadde atulugunya abantu tubaleko tumufuna kabe madamu Edith Nakalema ng'atuuse okukwata akwata obusenene obuto kiri kikongola amabeere ebikongola amabeere tabikwatako abaffe ebintu byanga babigalidde nga babitutte yasoose si yasooseera kyakuyiga kye kirimu ekyo Jeno Kale Kaihura ba Muzeyi Sabiti bonna katasobola Muzeyi Sabiti omwana omuto sente yazijjawo ezikola ebintu mu America bye bamuteekako kutulugunya kulinyirya ddembe ly'abuntu kyekikulu nno kyekikulu abayi bawanga bamutaddeko eri gavumenti ya wano yo teraba nti waliwo omuntu ona badde atulugunya oba esirise kubanga emutuma bwe batemutuma kutulugunya lwaki nabo tebagamba mbutuufu tukirabika tukwate oba tukugobe ne kugoba ku mulimu tekigasanga be watulugunya basigadde bakaaba bannamawulire baffe bangi bannamawulire bannange basigadde bakaaba asira afute kasirye mukulu kasirye mulwadde nakati akawanga tetumanya ayinza n'oggwa eddalu kubanga ekigwa ku bwongo kizibu nnyo omukulu Jjunju gwe bakubira wano amagye ne gava ne gagamba nno twamukubye nga tumanya abbakamera afukamira n'awanika kamera ekifaananyi kivaayo ne kijja nga bamukubye bannamawulire bangi tutulugunyiziddwa abamu basigadde n'obulemu abamu balema ono yali akolera ku WBS yali wa WBS webale nnyo kati mulema ali mu kagaali tasobola kasire Asirafu atudde waka mwaka mulamba bamukubira Masaka mu bululu ninga ebyo gavumenti yali avuddeyo n'agamba nti kino kigize nenga ne yamukuba essaawa ente tumumanyi lwaki ebitongole by'okwerinda bitulugunyizibwa nnyo abantu lwaki mu Uganda tetulabako wano ng'ensi endala obanga America obanga ki nga zivuddeyo ne zigamba tunoonya abantu abali mu Uganda ababbi bakondo abatemu abatta abantu beekwese mu Uganda katubanoonyemu lwaki abasonga ku bitongole byakwerinda kitegeeza tetulina bitongole byakwerinda kati tetulina UPDF Uganda People's Defence tekyaliwo kati tulina tulugunyizingi force si people ikinendo za Kawoya sibonna muri mundoza sibonna ngamba ndi sibonna nti wali abalungi bogena mu somero lya kungufu nga master atengesa kungufu kungufu zaayina ayina okutendeka nga musi akutendeka ekola ki bano omuli amamba abomu kyose mu yamamba owamagye babanga boss watulugunya bamutaddeko kutulugunya gwasindika amusindika kukola ki bakuwadde mundu bakuwadde omuggo bakuwadde batulio ina n'akambe wano bakusindise kusala fene President Museveni yavaayo n'agamba temuddamu kuba abantu temuddamu kutulugunya President Museveni yomu yavaayo n'agamba abasezze bulamba manyi baasibwa teri n'omu yali akwatiddwa baasibwa bane tuli mu nsi nga etuvuga nga linnya ku munno ogende oba omusse mutte linnya oba mwana mulinnye kokola ki wangamba mu program esembi eri yadire esembayo nti eno ensi girabe edduka nti yakulinnya ku munno girabo kulinnya ku munno kugenda oba olinnya mulinyale muganda wo senga wo kojjawo okiraba naye lwaki obukulembeze bunoloza Kawoya tebuyiga kiki kubanga bingi nnyo Amerika byezeyogera nekola ne ba oluyambi ne babukendeeza Abafirika ndowooza nono y'Abafirika butayiga tetuyiga Abafirika Abafirika tetuyiga nti wano wookera n'okwana omukyala nga yazaalako n'omufuna bw'omufuna ng'alina omwana omu n'abeera ewo n'omukwatira mu bwenzi n'omukuba kyokka nga gy'omugye yali mu bufumbo ng'asigulayo mu sigule kitegeeza nti yali mu bufumbo bw'oli ng'ayenda kati bw'ajjeewo naye ajja kukola ki kwenda kati gumira ky'otutte onfunye bulungi bw'okwana omukazi ng'abadde mufumbo n'omusigulayo ng'alina n'omwana kati bw'atuuka ewo n'ayenda tokuba kuba nawe wasooka mumwendako gy'ali kati bw'obanga baggala bali
lwaki bwamanya nti nawe oli omu ku batulugunyizibwa lwaki ebintu babitunda n'ovaayo yiki ekibatwaza ebintu Uganda amwejjudde nnyo ekulaakulanye nnyo lwaki mukola kampuni ebweru wa Uganda nga wano muzi w'Abachina bannange tubadde ate tubeeremu kubako obuntu bwe mpulira nti babikwatidde egindi muba mubibye bubbi ngeri mubikwese lwaki kampuni z'Abachina zibeera oba n'Abachina mutulima nti z'Abachina nga si z'Abachina nga zammwe n'oŋŋamba wano nti eddembe ly'obuntu litukunyizibwa nnyo zekyesa President Museveni kimu kino kiyige n'ali mu gavumenti okejjukira omuntu yenna atayina oyo gw'oli mu kwogerako ye Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa omuntu yenna atalina kyafiirwa mu bulamu muzibu mwangu wakwekalakasa mwangu wakola kintu omuntu yenna nga talina kyafiirwa mu bulamu ye taswala takola ki ye tana kyafiirwa nti omuvubuka atalina mulimu ajja kubaka afune ka boda bakakwate agaye nkyafaaki sinaki oyajja yingira obuyeekera sinaki oyajja yingira obubbi omuntu atalina kyafiirwa mu bulamu mubi tosembezanga omuntu atalina kyafiirwa mu bulamu aba mukambwe nnyo mutemu nga nabo family agire saawo talina buzibu naye kakati gwe nze buli kiro ntambula nga nva ku mirimu nosanga kati mpita nnyo ku gundi ewa Kisorodi Oyima Road eyo kati waliwo ka polisi kalina kyekoledde awo kakasubi awo kapangisa kakanta ke katwala piki kodi Kampala buli kiro samba tandeko piki nga 20 zigenze kodi Kampala bagamba kafyu ojijjayo sasula emitwalo egi ena fine wali jiwandi receipt break down nojiwe emitwalo egi nyaba kutte piki nga bagikwatidde wa Kisekka ne bajambusa kodi Kampala wadde bakuludde nkululi bayagala emitwalo ebiri gyaki ya break down abantu we bafuka break down enakuze break down ya mitwalo ebiri si za receipt bogenda ku police okujja ekidduka kyo piki ya mitwalo ebiri ya break down yobe emotoka yetana ezo sente zigenda mu police wabeera wali alisoroza gwo wanga asumula ekisumuluzo kya kijegere osegedde omuntu ng'essawa za kakati bw'ofusanga omwana avuga boda olunaku asobola okubanga afuna emitwalo 3 oba 4 najjako omutwalo gw'amafuta ogw'okumakya ogw'enkya najjako omutwalo gw'omugagga najjako omutwalo gw'agenda wakasigadde mutwalo osegedde n'agutereka mu wiki bw'omukwatamu emirundi 3 oba 2 aba agenda ku spending emitwalo mukaaga emirundi 3 gibe emitwalo 18 kireze emitwalo 18 mu wiki azikoze family ye stable kitegeza waliwo omuntu akola nga bamuzza mabega kati oli okukwa gwokuŋŋamba nti gwe nze nalumirirwa ntya nze kati kyongamba Munnayuganda ayinza okwekalakasa nga yekalakasa ku America muleke abantu baffe muleke ebintu by'abantu baffe genda onoonya Abannayuganda bonna bagambe mwogera ki ku ky'okukwata okuteeka envumbo ku by'obugagga by'abantu abamu abali mu gavumenti wano oli ekibagenda okugamba bajja kugamba balyose balyawo bakuba gudiikudde ndabuka balabe obeera otya mu nsi wano Uganda wokka osanga abantu ng'omukozi nga bosi aviira omukozi omusajja abeera akola mu ministry emu wano Uganda patrone zimuyisawo nga kadenge zivuga wanuwe kyokka nga ali ku sente yange ey'omuliwo omusolo nze aw'omuwi w'omusolo naye nga muvira waliwo munnamagye baye Katumba Wamala aveeyo buli ku makya atera okuveeyo ava ku kisaasi bw'ati twamusanga nnyo wabunja busatu emmotoka ze tezireekaana mu jjaamu bw'asanga jjaamu ebitala bikutte ziriwo jjaamu ng'asirika ng'abeera mu jjaamu paka ebitala bwe bita tateekako bugombe bana omusajja oyo nkwebaza nnyo nja kuwa n'embuzi mwebaza nnyo omusajja oyo naye n'osanga omuntu alina omunene mu gavumenti alina omukwano ku gavumenti wa iso alina akamotoka ka 10 nakakateka najja nga baleekanyiza kino waliwo nawumuze ogutandise waliwo abamu nti era abe ebyokwena na kino mukimanye oli kati essaawa eno kawooyi bwemba njagala okutambulako poliisi bwemba mune ssente ezo emmotoka seo bazimpa ne bampa n'omuntu oyo nenkyankalanya ekkubo babodegaadi ne bampa kinasanga awo nga ku Hilltop wano nga waali NBS awo nga ssebo omusajja muvuddemu abasajja bakanya biki batugwa muveeyo ali muwanuwe gye babagobera
muveeyo ababoda babasindikayo muveeyo naye nga tewali jaamu tewali ki just masape kwagala kulaga nti ne twebuuza oba mwina n'amaalo abagagga ba Uganda mwina amaalo abaana bafunye ku busente mwina obwo busente sene bufunye mubaleesa amaalo nosanga omuntu opangisa otya poliisi bwekolera ekkubo ofunye bakanyama ofunye ab'emmundu olina miliyoni 5 oba olina obuwumbi 3 bw'omagalirako abantu ogenda omagala abantu otusumbuwa olinga ataafe ebintu ebimu bannaye ate eddembe ly'obuntu lirinyiriddwa nnyo bannange lirinyiriddwa nnyo namwe ab'ebyokwerinda mukole omulimu gwammwe nga mwambadde uniform eyo ng'oweegombesa omwana omuto nze bwe nali omuto nayagalanga nnyo amagye nze natundako embuzi yange nempa omuntu omu ow'amagye yali ajjange ewaffe ne muzimu wa ssente ne muganyingiza amagye nangamba nedda oli mwana muto sente nangamba todda sojja kukutwala mu magye nze nayagalanga nnyo amagye naye bw'osanga military eri kukuba egobagana n'owa booda noga laba ekitiibwa kye nali njagala nze nkwata owa booda namukwata 5 oba mitwalo 2 ekitiibwa ekyandibadde ekyamaanyi ng'omuntu gamba ha magye military ogisanga kukuba egobagana ba booda kwata ba booda naye samoya nali nva Mmengo nali nva eyo gundi nenyimiye Mmengo abo batonda enkoko saa zaali 3 ng'enkoko bali ku nkoko batumba wikya waliwo omulenzi ampa enkoko nga nyimidde oggula abasirikale ne bajjira ku booda balinga 4 ne bajja ku piki yange naliko ne bagikwata faako sameka kino biki nemugamba muzeeyi kakkana ogamba biki nemugamba ofisa kakkana nemubuuza onkutte ki nanga nkukutte kafi obudde sameka nemugamba okutte nze biki musango nnyo nzovuga piki nga bano ziri ssaawa 3 bali mu kwokya nkoko bali ku kkubo bawera n'ebitaano n'ebibiri kati nkitegedde okitegedde naye kati eno piki yogiraba nga ogwo naggomola era maliriza nkunnyonnyole ogwo naggomola ne mugamba mukama wange ndi w'amawulire n'alyoka ndeka ne badda ku piki zaabwe ne bakola ki ne bagenda naye nga bano abookya enkoko abasika chips ssaawa 3 bawakoze eki lakwali Mmengo wano nga kufufa kati kankunnyonnyole kantone mu kamera ebifo bino wammanga genda emakindye okuliraana waliwo KFC ku mukono gwo oguliko Shell eri ndaki ngogenda mu junction y'emakindye very good ekyo ekifo kimu jangu wano wansi nga ku Red Cross era Mmengo ngose mu ngoma ya Kabaka jayino nga ku Red Cross eyo bibiri ayo kyenkoko eno ne maseri embuzi wambizi oyo wansi ku Red Cross na iranya no like okay via da ku Red Cross waliwo watunda ka point ka nkoko ko kechiro ekyengulu ampakanga basi waliwo very good kati dene wali mu junction wetu abadde jera nga osalamu ngolinga deno eno ku popo mu ndeba kabusunga gera kalaundi kati awona waliwo abokye enkoko kati oje yonna oje ntinda wa kakati ne Mmengo wali kufufa kiriwe ekiti investigation je twakola abasajja abo bawa police sente era police obudde buli lunaku ejja either omuwa sente oba ekifi ky'enkoko ba police bambadde ebyambalo bulungi nnyo nga balina ne flag ya Uganda bulungi ekikakasa nti ebyambalo si bijingirire buli lunaku bajja ku point season nazo eyo nabyenjogeddeko si Mmengo okuleka eri emakindye naye nga yonna gundi yemu eri Katwe abajja bayinza okuba bamundeba nawa kakati buli lunaku era ojja okyegendereza bwe basangawo omuntu oba oli wa booda oba oli ki bakugoba okuba lwaki babazze kukola kikusoloza nga tebaagalawo omuntu essaawa eyo era olumala obbawa enkoko buli mwana yokya enkoko awo either awaayo ekifi kimu oba 2 oba sente oyo ne bamuleka olwo lunaku ne lugenda n'ayokya enkoko ab'ebyokwerinda byaffe kaakati bali so kwegabani nchite nti bayala nnyo to the extent ekifi ky'enkoko kya 13 buli lunaku ye kyabagenze kati abo ne babaleka bakole okitegedde ndowooza kwe kunoonyeza kwe nnakola ssebo of recent era emakindye bonna abo boosanga ssaawa 5 bakyayo ky'enkoko kimanye nti police yo yamaze dde okusolooza second wave manyi lwaki abagagga baafa nnyo mu covid bamenya amateeka baana ba gundi mu covid wasanga abagagga nga bakoze pate
Yishi pate nga bakuba. Pate nga bazikoze. Naye nga bwe basanga omusajja ava mu kyalo okuteeka emmere okuleetera abaana b'emmere ali ku ppiki nti ssaawa 8 ziweddeko ba 11 ze bamugamba emiggo afuna gyanti. Ojukire bakuba banyaffe wano mu kubo mu downtown wano wansi wali yavayo kulaba bebavayo naye waliwo omukyala gwe nasekeredde w'eddembe ly'obuntu oba ye mukyala yakulira yavuddeyo nga bamubuuzizza ku byala ne Sewanyana ne Seginya ne bagamba ddembe ly'obuntu batulugunyiza twagenzeko wa Sewanyana n'agamba mbuno tebamutulugunya kale baali bamukwata n'afunako obukwagulo tebamutulugunya ne bamubuuza ate Seginya tubaye tetunnamutuukirira naye kutunnyonnyola nze eddembe ly'obuntu akakiiko k'eddembe ly'omuntu mu Uganda ndowooza sikakkiririzaamu kubanga tekalinayo gundi nibakola lipooti nogamba twazudde eddembe ly'omuntu lyatulugunyizibwa bannamawulire yakubiddwa twabazudde era tukivumirira bonga nti ovumirira omuyeekero okutema abantu gwe baba gavumenti ng'omuyeekero atema tukivumirira ekintu ekyo nodde ewone weebaka oba omazeewo okutema omuntu kiki kyemukola kyemugamba akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu Uganda kikyemukola kyemuwa lipooti nemugamba kino okusinziira ku kino twakikoze era ntukizuula nga kiri bwe kiti era tugenda kukola kino singa kiba tekikoleddwa kibwe kiti njagala muveeyo mulekulire oba akakiiko kawummule kakagamba eddembe ly'obuntu lirinyiriddwa nnyo olwa poliisi olw'amagye era okulw'ensonga tugaddewo tetujja kukola tutudde lipooti ze mugira zituyamba kati Asiraf Kasiri ali waka mwaka mulamba alina family alina ki yayambibwa ki Sasa abakulu batugamba tebamanyi bamukuba era emmotoka temulinnyanga kooti wabaawo na buzibu bonna alina ki yaba oba alinga gundi zake yeruma naye wamanaduka muzake yekubakubaga kugoto ku mmotoka ku patro ebintu byonna ebikolebwa mu nsi omanye ekyanga nosoma